toleyo eri kumunywanyi wange mafia simpuga njizizayo kasimo basebe nebanyabo mpuga chicha bampuga chiche batakula ngamba abafuna 1.7 was it 1.7 bitano bina ololuenda bina nebina parliament weekend yakiriza auditor general muwanga afuna akasimo era nebaleta motion nebachi debatinga nebakanya byebino byagenda okufuna auditor general ngambo ne yakola reporter nti parliament gemula beyo ngekitongole kiri institution ya amani erengezi muri mu ghost workers abasoba mu 10 ghost workers above over beyond 100 ghost workers kibanga banagamba ku success kuliko ba ghost workers iri yale kiba ikyo kiba intention no etali public service yo nanti mubusomesa eri abetekako kumpeo walobe basomesa biki president no wagundi yagize ya nja kuwa reporter ensiwe bene eterera bino bino kolebwa manyi bitera kujana bukulemeze bupya nti president na mukadde wegwanga liri eryo George Weah Liberia bakola audit ne basanga abantu ababadde bafuna sente z'omu w'omusolo ez'empewo ne bagira abalina ebipapula by'okucupulisenga otakula wano abalina ebipapula by'okunasa bonna tuyinza okubagoba bonna mu basomesa mu balekicala mu babuli mu bifo eby'obufulenzi betwaba bazimba bafera zi masters mu institution ez'amaanyi ne ba ghost workers senga tubalwanyisa ate ne tweddako n'obuli bw'enguzi nokukozesa ensimbi nga sente olinga olina akuuma akazi kuba ogize kiro ogize kiro ensi oba bannayuganda nabo basobola okufuna ku nguudo ennungi tusobola okufunayoko ku malwaliro nga galimu n'eddagala abaana baffe abasirikale basobola okwongezebwa kasaala nga sente weeziri kubanga annuali tubba twebba triliyoni 10 omanyi nti abasajja abatuwa obuyambi ze tubba nnyingi okusinga ze batuwa genda okukola erisaaki kati point yange yiino parliament nga parliament yatudde bino nebidibaitinga nebabikkaanyaako kati teri asobola kebere Uganda Law Society tekyasobola kugamba nti auditor general sente yazifunye mube agenda zifuna mumenyi bw'amateeka simanyi oba etteeka lyagambye person to order nga bali mwe abaliwo mwe mufuna simanyi oba ne ba auditor general abagenda okuddako naye wuliriza Nathan Nazare Mafabi wa FDC na kitegera konti ye yali arese motion omuntu ono aweebwe billion naye motion finale yabadde debated bino mpuga biba mpuga wange olemuotu okutegeera bino motion for a resolution of the parliament of the Republic of Uganda to determine the post-retirement benefits of the Auditor General under Section 5, Subsection 2 of the National Audit Act. Biri munana, byabadde ku Parliament. Ne batandika, whereas Article 10.3, Subsection 1 of the same Article of the Republic of Uganda provides for an Auditor General appointed by the President with approval of Parliament whose office shall be a public office. Tine wankuba denge teka. Elie chukumu inkaga mwesatu. Akawai ya kasoka. Musema teka umakubaku meneche na mwetano. Ateka uo agamba president anaro nangu mtu kubeta tone jeno. Abere public servant. Oba public officer. Era office yebere ya public. And whereas the parliament of the parliament of the Republic of Uganda enacted batekawe teka libata National Audit Act yomaka gwa 2008 to give effect to the article erije ngambye tekawe teka president mwarondera era and also facilitate the Auditor General to independently execute the mandate of the office of the Auditor General. Why are that etu wekibera under article yokutano subsection esoka of the National Audit Act the Auditor General may retire after attaining kibaita
emyaka nkaga and shall vacate office on attending chivaita emyaka nsambu. Ya sobo kunyuka kumyaka nkaga na ya office asu ajivamu kumyaka nsambu. Father, where that? Under section yemu akawaira yokutana akawaira akagoberera ko kubiri of the National Audit Act chebaita tuchita tutya ebintu byafuna and other conditions of service of the Auditor General, including post-retirement benefits, shall be determined by Parliament. Parliament negena maso negamba. Now therefore, na wechi tuwa sabi nebanyiwa, kufurea Parliament, it was a motion debated. Wawado participation, abamu nebaji gana, abamu nebabi kiriza, but finally neita, nebari legitimizing a process. At least, oyinza obutakkaanya na chogwe ngomi uwa msoro. But Parliament ya debate is etali chino kore bwa nga chibeta Uganda Society chia gamba kuba mpu gamano tosto mwekgalida ne mufuna yobitano binabina neda mumuvinga motioni ense chifumiri nenga ne Parliament yona ya participate. You don't be part of process to award yourself. Auditor General tiyaba deyo Parliament gamba. Now therefore be it resolved katituchi resolve by this Parliament that the Auditor General shall, on retirement from office, be granted the following benefits. Ekisokera dala, a monthly retirement benefit equivalent to the salary payable to a sitting Auditor General. Ntibuli mwezi, a monthly retirement benefit equivalent nga yenkana a salary payable for sitting on an amudi ya mbigere anabao oom sara guaba dafuna. Era the retirement benefit shall be paid to the retired Auditor General for life. Bino vye naganye, nubi yangu ya gala kaba. Nti aja sigala afuna oom sara. The retirement benefit shall be paid to the retired Auditor General for life, for blamu bwe wona. Ajafunanga a furnished house or one off payment of 20,000 currency points payable. Mugundi yenju. Bwa tabamuwa denju. Ni waba ya zimba, of course, tusawa kubera nga tuwa zimba. Bude chisayo chinaitanga, wow. Na wamuwa ya kasente 20,000 currency points aide na jazifu nula wano tuzimanye msente zafe akarala. Auditor General yogwe mulava ajafuna annual medical allowance equivalent chivaita medical allowance payable to a sitting Auditor General. Echirala jafune moto kerye nzivu bamuvuge all one off payment of 20,000 currency points payable. Babalirire bamuwe sente zikole vuzigira ya motoka mwami Aiden ebyabinsinge bya currency na ne dollar era jja kubanga azigira wano nage no komeyo safu yokubire ajja kuzinyambako era Auditor General shall bajja kumuwa security na yenga si Parliament. Security provided by the state. State jja kumuwa security ebanga lyonna litadi Auditor General ajafuna mafuta fuel no kudabirize motoka ye allowance of 100 currency points per month. Buli mwezi itaja kwefunira yo 100 currency points per month iza mafuta no kudabirize motoka ye chokera wali wafuda mbula mbwenseno alifuna anga chetuita official barrio, si state barrio, official barrio by the state. Te wali wanyonja uro kubangira governmenti yekora kumazika go gona erebyo na bakiriza no kumwa kibeta service award ya milioni biri kirye kinusu cyo musajja wafe kinusu cya ikebitano na yebino ekenja uru ekyawukana kubiri erya ba commissioner bampuga. This was a motion, it was kubanga no bagamba. Now therefore be it resolved
by this parliament nena kuzomwezi weziri ntwa msaji ono tumwe benefits zino miyo nize vita no service award Aiden nja ulo jirabi nti kino soburo chua kanya uvatu tosimye ba muweyo ka award ne benefits bichi bichi naye mbachu wakanyiza ilaba mbachu wakanyiza naati basavia wewe kawumbi na ye ni watakikawu resistance na ye la yoga yoga mkukane zitu kakubuka devitano na inge ilane vitano banji babi simbi dekuri vasenyo nine group mwaga nti omuntu abadde akola bulijjo asubira pension gratuity ne benefits NSSF vichi akati nti ate zino service award ebayachi kumuntu asubira yo emotoka security buli mwezi nokusigala a month retirement benefit equivalent to a salary payable to a sitting auditor general nze ndaba ngense njavu tusobola okwekwata ne tumugamba musajja awereza tumuwe akawumbi service award awumule techukole cho Eden naye okusigala nga tumulabirira obulamu bwe bwonna bwawangala paka ku myaka bibiri kati mpozi ekiyinza okwawukana maawo nti obukadde wano wabadde okuyita mu mateeka ne wankubadde nekiri ekyo owekitibwa mpuuga batunyonyola mbu tekyali tekimenya mateeka nze ntwala ya gundi ya Uganda Law Society be bataputa amateeka wano kyakoleddwa misana ttuku era buli omu n'aba mumativu abawakanyiza n'abatawakanyiza ekyokubiri nena nze nganze siwakanya nti ekyo owekitibwa mpuuga kyali kimenya mateeka nze ntwala official ya Uganda Law Society najja kubuuza nti motion ya waka bawewe obukadde bibiri eze motoka ya itawa era zo si za government nga tekiri mateka wano kiri mateka na hiyo kwa motion no but you tosobola kubera amateka gagamba ababaka ba parliament kati abafune motoka tebaliyo nga batesa nti bawewe sente ze motoka si kyo neyo mutemwa nga maawundi kati ono mpuga batula ne banawe bagamba you cannot be part of process to award yourself kati bano bambi abaze mu parliament tebama ina gichava nti baba wa mirule gwiti ya argument ya ganti nabo baliganye motoka ya neda tatubuza tatubuza bali tutte motion mu parliament motoka ngazifulumi nti abantu bechanga wano wayitanga nabo bakanga bagano kujja bati olu motoka bashiri yasoka nati amga bakafuda sente kati baba awulira amaloboozi g'abantu nga beekyanga bawakanye emmotoka bwaki tebaazizira baatuulawo ababaka ba palamenti actually senga nabo beggalira naye ati bwe kiba kireeta kufu ya palamenti nebakiyisa bambi nebakigaana bambi nebakikkiriza tukkiriza naye twogera ku bintu bino ebyali ebyenkukutu naye kyemaddenga nti enjawulo weeri ekyampuuga kya mulundi gumu service award naye kati omukulu ono alinako obusiimo ate ne service award nge gwanga eryavu abantu bano kitufu bakoledde gwanga naye tukkiriza tugambe nti auditor general tulina yo akawumbi ojja tunoonyerezaako yo mukulembeze bwawummula afuna ki eza president weziri president we etteeka we liri ku lye bayita baziyita Emolument and Benefits Act yaliko vice president kati speaker sekandi yaliko vice president afuna yaliko deputy speaker atene speaker byonna bikunganya ku nsenjavu so nze kyempakanya nti omuntu waba awereza nga lead of opposition mujje mu parliament nga kisanja kye kiweddeko nga mpuuga because twali abusabusa gundi mudikutekewo debate majority egambe tumweyo akawumbike agende salaries and benefits board ebeerewonga buli muntu okuva ku parliament yes paka ku basomesa abo wansi yes nga yegereka ofuna ki ng'okola era buvunanyizibwa ate si gwe weka nti mpuuga discussing ekikyo n'anajja kale baali kikoze nga n'anajja biki ati si nebakiwakanya nayoka abantu bawa amawulire bwatu bwe yagudde mu bintu auditor general bwe nakomawo abantu nyabba kubirayo ku story ze yakola ku first lady alipota gye yakola ku first lady naye nja kuotinga omukutu era nkube ne disclaimer nti ebigambo bino si byange si bya success.